Oluvannyuma olw'okulabula omukyala Jennifer Fulfiger nti naye yeegendereze essaawa yonna abasajja Bambi Muhoozi, kyaddaaki yavuddeyo ejjo ku mukutu gwe ogwa Facebook n'alabula ba YouTubers bonna ate mwattu abazze bamukyaza n'abagamba nti tewaba muntu n'omu yeetantala kubanga amukyaza. Kino kyaddiridde okubanga omukyala ono yafunyemu okutya n'akimanya nti abantu bano ba YouTubers bakukyaza ate mwattu n'obaako ebintu by'osimatuka n'oyogera ebikuviirako obuzibu, nga bwe twalabye ebyatuuse ku mukulu jajja ichuli oba isma olaksesi. Omukyala ono yavuddeyo nga yeekokkola ba YouTuber n'abagamba nti tewaba n'omu amukubira essimu oba tewaba n'omu atawana okusaatuska najja n'agagerege mu maka ge okubanga amuggyako interview, n'agamba baamutamye era tayagalira ddala. Ekyasinze mbu n'omuluma kwe kubanga ate ba YouTubers bano babadde beekaabya wali mu lumbe lw'omukulu Isma Olaxes, naye nga mu kwekaabya okwo era still ba recordinga content. Omboli yazze ne yeekaabya n'akaabira ddala naye ng'ate alina omwana gwe yazze naye gwe yawadde kamera era nga agezaako okurekoodinga era mu birekoodinga nga bigenda direct ku channel ye okulagira ddala nti yadde yeekaabiza bwereere. Omukyala ono bwe busungu bwayina naye nga ekituufu kiri nti lumbuye yamulabudde, ASP yamulabula ate n'abantu bangi twalabye bantu bangi bavuddeyo n'oli promoter yavaayo n'amulabula n'amugamba nti yeegendereze kubanga naye essaawa yonna bayinza omumiza omusu ku radda zaabwe ate mwatu kwali. Progen Media omupya subscribinga tulabike nti tweyongerayo.